Sanyuse okuba wano nammwe Bannabuddu ku mulimu guno ogw'ekitiibwa. Njagala okusooka n'okubayozaayoza olw'okuba kati Buddu yeegasse saza agayina enju z'owessaza nga ziragikako mu bantu era nga ziweesa ekitiibwa. Nsaba tukikubire mu ngalo ezisinga awo bannange. Tosobola kuyita nju ya mwami wa Kabaka Kifulukwa, naye gye buvuddeko nali nnoonya erinnya ery'okuwa enju eno nga lyambula era ne ŋŋamba tunaagiyitanga enju y'e Buddu, naye kati twogeza maanyi nti waliwo enju gye bayita Buddukiro. Era ssebo Pookino gakyali mabaga. Ebikoleddwa tubyebaza, manyi nti n'ebisigadde Bannabuddu mujja kubikola bibeerenga ddala Buddu ye Buddu owa Nnamaddala. Njagala kama wange kutegeeza nti olw'okuba amasaza gali 18 ate yagajja mu ngeri ya njawulo, Buganda n'ebeera enju oba ensi ey'amaanyi, ndowooza ab'e Buddu gye muyita nation, era amawanga ag'enjawulo agali mu Buganda galina ebigaawula. Ab'Ekyaddondo eno eri Haji Magandaazi, ndowooza mukama wange naawe gy'obeera, balina ebyabwe. Kye kimu n'ab'Ekisingo n'amasaza amalala, era amasaza mangi gaawukana. Nammwe ab'e Buddu abatasobola kugamba nti taata, nammwe mulina ebyawula era mwogera nti maama oba taata nga tumanya Abanyolo bwera batuuse, naye tumanya nti muli baffe. Naye mukama wange ekimu kye tumanyi ku Buddu liina ekyenjawulo ekiri mu bantu baalyo. Okusookera ddala tumanyi Bannabuddu ng'abantu abagezi ddala. Bannabuddu tubamanyi nti bantu bakkakkamu, era mukama wange na wano owulidde Oweekitiibwa Mulwanyamulise mwogerere, Katikkiro yawummula tava ku mbuga. Bapookino abaawummula tebeekola mbuga eno buli kiseera, kyongera okulaga obukkakkamu n'obwetoowaze obuli mu Bannabuddu. Bannabuddu banyiikivu, Bannabuddu bakozi era bagunjufu. Bannabuddu beeyagalira nnyo mu kubeera Bannabuddu, era bulijjo bafubye nnyo okuyitimusa ekitiibwa kya Buddu yonna gye babeera. Kale nno mukama wange bavaayo ne bakola ekintu nga kino, kyongera okussa omuwendo ku ssaza lino Buddu. Era njagala okusinziira wano bassebo ne bannyaba ab'e Buddu nga bwe tukoze bino byonna naye bye mboogeddeko twongere okubikuuma. Muli ba mukisa nti olw'okuba mubadde bantu b'amaanyi n'ebisaanyizo eby'enjawulo bye njogeddeko muyitimuse nnyo. Kama wange ndowooza oyinza okugamba nti ku mulembe guno omutebi ku Bakatikkiro bonna abaddewo ndowooza omu yekka atabaddewo e Buddu. Nga ntwaliddemu n'Oweekitiibwa Sendawula eyakuumako ku ntebe ya Katikkiro. N'olwekyo kye njagala okusaba Bannabuddu, ng'emufunye omukisa guno tegujjira buli omu. Bwe mufunye emikisa egy'enjawulo, ne Loopu abadde kati Commissioner wa Parliament avaawa, ne Minisita wuuyo naye aliwa mu Buganda. Bw'ojja ku Kampala Buddu si ye site yokka gye tulina. Awo nno njagala obbasaba obutajajaamya ekyo. Buli kye mulina, buli bantu bammwe muzimbye oba abeezimbye ne bayitimuka, mulabe nti mwongera kubayitimusa, twongere okunyweza ekitiibwa kya Buddu ekya Nnamaddala. Kubanga ne bwe tunaazimba ne bwe tunaakola ebingi nga tetukuumye bantu, obugunjufu obwo amaanyi ge mwamanyibwamu ne gagenda nga gafeeba. Masaza agamu tukimanyi nti oli bw'ayitimukamu bw'ati enkokola zikola ki? Zitandika. Naye Buddu mututte ebbanga nga mutambulira wamu, nga musukka entalo z'eddiini, nga musukka ensalosalo z'ebyobufuzi n'ebirala nga mutuuse ku kammwe. Tubasaba ekyo mukikuume, ate ffe abali mu local government kituyambe okugamba amasaza amalala nti mukole nga ab'e Buddu we bakola. Kama wange njagala okwebaza bonna abakoze omulimu guno, era ssebo mutabani wange Honorable Haruna Kasolo ne mukyala wange Namayanja. Ndowooza ekyenzikiza si kye kimu ku bizibu ebinene ennyo ebitasobola kukolekwako mangu. Bw'ogenda ewa Mugwanya wali ku St. Paul ku ssomero, sikakasa nti alina enzikiza. So nga agirimu bw'omu si musajja munene nnyo oba si yasinga obuwanvu.
n'ekirema kitya wano. Nze nsaba meeya bakansala mwegatteko eri wanaabayo ebiziŋŋamye ndowooza nti site ya Kabaka esobola okuwaayo okuzza omuzigo n'eguddiza ku mataala wano ku mbuga. Suubira nti n'ekyo kinene nnyo, sikiraba mu binene nnyo ebyandibadde byogerwako ebbanga lyonna. Twongera okwebaza Ppookino ne Bannabuddu olw'omulimu guno ogukoleddwa mu kitiibwa. Mukama Katikkiro kkiriza nkutegeeze nti badde bakola omulimu guno tegubaddeemu kukukuta nti oba ssente zino tuzifunye ziyitewo zigende butereevu ku mulimu. Nalambika abaami b'amasaza bonna nga bwentumwa ti enkola y'Obwakabaka tetusaasaanyiza ssente tuzifunidde. Ssente zigenda ku akawunti ne zivaayo mu nkola entongole ne zikola omulimu. Erimu ku masaza agakikoze obulungi abadde Buddu. Ssente zonna ze baadde basaasaanya twali tuziteekako omukono. Ate mukama wange nga bw'omanyi enkola ya minisitawo tafulumya ssente endala nga tannafuna accountability yeezo ezaafuluma. N'olwekyo njagala okwebaza olukiiko oluzimbi olw'okufaayo okwanguyizaako Ppookino nga bakola accountability. Era mbasaba n'ebisigadde mukole bwe mutyo. Era ebiwandiiko byonna ebya Buddukiro mukama wange mu ggwanika lya Buganda gyebiri. Twagala okwebaza olw'enkola eyo. Era njagala okusaba ne gavumenti yaffe yonna gyekozesa ebizimbe by'Obwakabaka okulaba nti ate tetulekera kizibu. Eba nti ebintu byakomawo mu 93 ne babitwongera mu 2013 naye abamu ne babiremeramu. Nakino ekizimbe ndowooza mukama wange kirabika Ppookino atidde kukyogera, tabadde nga mukulu we oba kitaawe Mayiga ow'omutima, naye yandigambye nti nakino tekinnaba kudda mu mikono gyaffe. Naye nga mukyakirimu mubitereeze muleme kuzza bifulukwa. Obadde mu kintu ku bwereere tusasula nsimbi. Oluusi oyinza okugamba nti okolera bweru w'amateeka, waakirikolayo akatono akasoboka okirabirira ogenda okukizza eri bannyini kyo nga kitunuulikikako nga kisobola okukolebwamu omulimu. Nasooka okujaana ekizimbe kino nga kikomyewo. Oweekitiibwa Feraliyo Mayiga yannambuza ekizimbe kino. Twagenda nga twogera n'agamba nti ne bakuddiza kino nga basuubira ow'omutima okusula mu kino n'ebirala n'ebirala. Twagala nnyo okugenda okukomyawo kiri oba nnaku 2 oba nnaku mmeka nga kiri mu mbeera nnungi. Naye bwe kiba tekisoboka banguyirizeeko okukifuluma bannyini kyo babeere nga bakola ki? Nga bakikozesa. Bannange nteesezza bubi. Njagala okwongera okwebaza Mukama Katikkiro olw'okukkiriza okujja okukola omulimu guno. Nebaza Ppookino olw'omulimu guno ogw'ekitiibwa. Kama njagala okwebaza n'abaami ba Kabaka abalala wadde olwaliro tetugenzeeyo okukola mulimu gwe gumu abakozeeko nga Ppookino. Lumaama sebo weebale, mukama wange ne Lumaama naye yakola omulimu mulungi. Katambala taliiwo naye akola omulimu ogufaananako bwe guti. Tukubiriza abaami ffenna okulaba nti embuga zino tuzikuuma nga za kitiibwa. Neebaza abafaayo okulabirira embuga ya Ppookino eno. Era tubasaba buli tunajjanga tugisange ng'erabika bulungi. Ssebo Katikkiro, enkola gy'omanyi obulungi gye ntera okukozesa nti nemba ŋŋenda ku gange siyita ku mbuga nga sikyamyewo nja kwongera okuginyweza. Era ssebo Ppookino lwe ndisanga nga tefaanana bweti Katikkiro nja mmutegeeza. Ssaabasajja Kabaka awangaale.